ngenda ndaba program era yaba obulimi n'obulunzi naye nagisanga ku TikTok era ya Mwami Kawooya ng'ayigiriza abalunzi abavuye Kenya ne ngamba kale awe ntandikira ogenda ne ngende Kenya n'engula ente eno yali gwako sawa zino yakazaala omulundi gwayo ogusooka naye njagala mugitunuulire ya mu nnyumba zino ente zino ze ziri emmere eri gye mulaba gye tutabula wali zirina omukwano mungi kati nange ne ngamba zino eno yentandikwa yafaamu eno mu bulunzi ente zino nenziweza kati sawa zino nengenda nyongerayo ente endala era Kenya nenyongerayo n'eno era ente zino mpulize nnyo era nnungi nnyo ente zino ziva amata ge bayita amazima nenfunayo naako kajaze nengulayo nakano bonna nte nnungi nnyo kano kaliggwako era mukalaba ozaalwayo lusooka ente zino naye ku futi zino zokka emu bweti nga bwenkulaze ng'eno bwemala okuzaala eno bweti eri eggwako eno etuwa lita 25 kwa 3 eno bweti n'eno bweti eno zonna ziri mawako. Webale nnyo munnange andaba era mpuliriza erinnya nze Samuel Kawooya ndi ku mukutu guno ogwa Be Your Own Boss. Omukutu guno nagutandika olw'Abannayuganda okuba n'ennyonta okwongera okuyiga n'okumanya ebikwatagana ku bulimi n'obulunzi. Mpeereza ne BBS Terefayina mu kanyomero ak'obulimi n'obulunzi akabeerawo mawulire gambuuze buli Thursday. Kati oluvannyuma lw'okuba nga nkola akanyomero ako n'entambula wano mu ggwanga Uganda n'engenda mu ggwanga lya Kenya n'engenda ne mu bitundu ebirala abantu bangi bazze balaba ebintu byange ebyo byenzize empeereza ku TikTok ku YouTube. Kati nno olwaleero mbadde ntambula n'engwa kuomu kubayigidde ku bintu byange essanyu lino lyolaba nga alina byatadde mu nkola kamusabe akubuuzeeko akubuulire n'erinnya wano luddawa era atubuulire nako atandika ddi ebintu bino ebyokulima alaba ddi ebintu byange ku TikTok ate era bimuyambye bitya okubaako kye bimwongerako ssebo. Sanyusa nnyo okukulaba Mwami Kawooya. Amannya gange nze Mukisa Moses era mbeera ku kitundu kino bakiyita Lukomera kisangibwa mu Luweero district okuva wali ku kkubo just tewera kilomita okutuuka wano ku faamu yaffe eno amannya gaayo Atumanyi Farm. Oluvannyuma lw'okulaba omukulembeze w'eggwanga President Museveni ng'ayigiriza 4-acre mode ne ngamba kangezeeko nange nalina wano yika zange z'ettaka ne ngamba kangende ntandiika okukola ekyo President kyayigiriza. Mba ntambula ku mikutu gya social media ne ndaba Mwami Kawooya naye nga ayigiriza abantu abalaga abalunzi n'abalimi okulundira ku 4-acre mode okulundira mu kifo ekifunda n'okola ekintu eky'amaanyi nga bwe mulaba nange ne ngamba kantandikire okukola era ne ntandika kantandikire ku mbizi era ensolo ezo mujja ziraba nga tugenda okulambula ku faamu eno tulundirako embizi ku faamu eno tulinako ente ku faamu eno tulinako emmwanyi ne tusaako ekisagazi ne kasooli. Lwaki ebyo byonna biri? Ekisagazi kituyamba okuliisa ente naye nga byonna biri ku eka ezo. Kasooli atuyamba ffe bennyini okulya ng'abantu n'ente zennyini ne zirya ate n'embizi ne zirya naye nga byonna biri ku eka ezo zennyini. Obulungi bwakyo buliriddawa? Tutandika okutambulamu olw'ombalambuza. Kati wano eno ye nnyumba itwalaba nga supeesi eno yali njereere nga tekuli kintu tewali kantu konna tugamba katandike n'embizi kuyika zino zennyini
ng'omukulembeze bw'ayigiriza. Bino bye mulaba wano bidomola. Muno tussaamu emmere y'ente. Mulimu tukiyita kikanja. Ekikanja kino kituyambira ddala ku mmere ente zino ez'amata. Ate kyekimu kino mu kikanja kino tusobola okuliisa n'embizzi. Mu kikanja kyekimu kino naye nga byonna biri ku eka zino zennyini ze mulaba. So katandike n'okutambula n'embizzi nga muziraba. Okuva nga bwe mbagambye bwe nze mbannyonnyola kiki ekiriwo ku bulunzi n'obulimi. Bino bye mulaba eno mmere gye tukola. Eno ye mmere eva mu kisagazi kye mulaba. Kiri kye mbagambyeko ekiri ku eka zino 4. Ng'omukulembeze w'eggwanga President Museveni bw'ayigiriza. Kati wano olw'embeera y'obudde saa zino ya musana tukungula okweteekerateekera. Era olaba kino kisagazi twakikubyemu emmere tugenda gitereka tugiyite silage gye tutabula wano. Era kati sizoni eno yonna abantu bajja kubanga bakaaba emmere tebalina mmere y'ente. Ffe emmere nga tugirina sitooke twamala ogitereka emala bulungi nnyo. Naye nga byonna kuyika 4 nga bwe muze mulaba nga bayigiriza ne Mwami Kawooya nga agezaako okubuulira abantu bamanye. Bino tebiri mu nsi za bweru, biri wano. Naffe tusobola. Naye tusobola kumalako nga ggwe tofudde kuteeka mu nkola. Kino kye kisagazi kye mbagamba ke twasazeemu emmere. Kina machine ekikuba. Oli ayinza okugamba ate kisagazi tunaakiriisa tutya ekiwanvu bwe kiti. Akisoboka machine weeri. Machine eno yetukubira emmere eno ne mulaba nefuuka emmere. Era tusobola okugyasaamuko wano buli muntu n'alaba. Jangu twase machine. Bano be baana betubeera nabo ku faamu eno. Eno ye machine ekuba ekisagazi kino. Tuleke tukijjemu silage. Ono ye silage avudde mu kisagazi ekyo kye tusala okuva ku eka 4. Otumala omusala bwe tutyo wano tutandise omupakinga. Tugenda mupakinga sobola omukuuma ebbanga eddene. Era mulaba buli nga tusobola omutabula wano. Tumixinga mu morase asobola okukuumibwa obulungi. Tumuggyemu emmere. Emmere eno tujja gikuumira ebbanga lya myezi ng'eno 5 nga tugirina. Ebbanga litubeera na kino kiri ekisagazi ekirala kye tusazeeko kino kiba kikuze. Kati kyekiri kyensi kye mbagambye nti abantu bajja kukaaba ogw'emmere naye nga tewali bwe bajja mmere y'ente ate ente zifudde pozi emmere ya bbula omusana mungi naye ffe wano tujja kuba nga tulina emmere emala obulungi mu bbanga eryo.
emyezi ng'ena etaano kiri ekisagazi kiba kizzeewo dda kyetwasimba era kyekino kyetupakira kyemulaba wano kino ekikutiya kino kitereka bulungi emmere ejja kumala wano emyezi ng'ena naye kino ekikutiya ekimu kitwala taani emu n'ekitundu nga kikuuma emmere ate netubeerayo na buno obutono togamba nti sisobola kugula kiri ekinene na buno obutono we buli kano kakola kiro 150 kati bwobanga kano kokka koolaba katundu kano koolaba tuyinza okujjamu ensawo nga 30 ako kokka koolaba ketwakajja tukube nga tunaba kubala eno ya taani emu n'ekitundu kati njagala okirabe nga buli muntu asobola owa wansi ennyo ddala naye ng'okozesezza by'olina morasezi mumumanyi wa kintu kya bulijjo ekisagazi kyekino kyembagambye kintu kya bulijjo noza mutulabe emmere gye tulina bano ensawo ziri mmeka mpitirivu buli nsawo erina taani namba n'ekitundu emu kitundu kati gattako 2 ate nga tukyalina emmere so bannayuganda kyembagamba kyekiriwa tuyiga okukola nsonga nkulu nnyo naye nga tukozesa ebyaffe bye tulina ettaka tulirina ng'oli omuntu ayinza okuba n'eyika 2 n'agamba ate muno najjamu kikangende wakiringulemu boda ogula yaki neyiika emu bweti emala kati njagala weetegereze space gye tulina eno yokka olwo nfuna endowooza y'okulunda ente nga naakamala okutandika projekiti y'embizzi ne ngamba ate nawulidde ekyente naye nga byonna bigenda ku 4 acre nze mu bugazi bwange buno bwenina space eno yali njereere nga temuli kintu wali nenteekawo ak'embizzi wano mu lujja wentabulira emmere yange oluvannyuma lw'okukyalira abalunzi ate nga mmaze okulaba puroguramu eyo gye mbagambye Pulezidenti Museveni w'ekitiibwa ng'agiyigiriza okulunda ente obulunzi bw'ente bwe ngenda ku mukutu nensangako mwami Kawooya ne ngamba kyange kyenjagala kyekyo nentandika okunoonyereza nengenda wanenfuna mukwano gwange n'antwala e Nakaseke ku faamu y'omukulu w'ekitiibwa Genosali Musale naye nga atandise enunda eno empya ayina enunda empya gy'atandise y'ennyumba eno nga ndaba akayumba just katini nnyo ziri fuuti 30 nga ndaba waliwo ente nnyingi nange neŋŋamba kano nkasobola nange kwe kutandika neŋŋenda ku faamu ye ne bakkiriza ne banguza ente eno omuwala ono bamuyita Martha ng'aliggwako yansanyusa nnyo ngenda okubabuuza azitowa ate ne baŋŋamba azitowa kilo 650 nensanyuka nnyo ne bamunguza nemuleeta wano mu kayumba ono yekka bwe mba nkyali ku ebyo era neŋŋenda ndaba puroguramu era obulimi n'obulunzi naye nagisanga ku TikTok era ya mwami Kawooya ng'ayigiriza abalunzi abavu e Kenya neŋŋamba kale awo entandikira ogenda neŋŋenda e Kenya nengula ente eno yaliggwako saawa zino yakazaala omulundi gwayo ogusooka naye njagala mugitunuulire ya mu nnyumba zino ente zino ze ziri emmere eri gye mulaba gye tutabula wali zirina omukwano mungi kati nange neŋŋamba zino eno yentandikwa yafaamu eno mu bulunzi ente zino nenziweza kati saawa zino neŋŋenda nyongerayo ente endala era e Kenya nenyongerayo n'eno era ente zino mpulize nnyo era nnungi nnyo ente zino ziva amata ge bayita amazima nenfunayo n'ako kajaze nengulayo na kano bonna nte nnungi nnyo kano kaliggwako era mukalaba ozaalwayo lusooka ente zino naye ku fuuti zino zokka emu bweti nga bwenkulaze ng'eno bwemala okuzaala eno bweti eri eggwako eno etuwa lita 25 eno emu bweti n'eno bweti eno zonna ziri mawako eno breed eno Frisian twamukubye semin owa Gililando pure wano wansi okolawo otya wansi wano olwazimba wansi wano tuyiwawo netuleeta olusenyi ente nolwamanda ne tuteeka wansi olw'ensonga bano ente zino tezaagala kwebaka awazikaluubiriza ngenda nenfuna obukuta bw'emiti
ono bwe mulaba nembusaawo oluvamala wiiki emu mbujjamu nentekamu obulala zeebaka bulungi nnyo nsobole okuzifunamu amata zeebaka bulungi twagala zikaluubiriza tezaagala wakyafu zaagala obulabirizi obulungi ennyo nga mulaba zo tosobola zirunda nga ziri eza bulijjo mpozi muno buli lunaku tuyonja kubanga amazzi gaazo zibeera nago buli saawa 24 saawa 24 ziba n'amazzi wano wezinywera amazzi zonna bwe tuva wano muno mweziriira emmere buli nte supeesi eno gye mulaba supeesi eno nga bwe mbagambye fuuti 35 kwana twagala wagenda kubeerawo ente 14 wano we mulaba 14 ze tugenda okuteeka muno naye saawa zino tulinamu ente nga muziraba zirimu ente 5 eno supeesi ekiyumba kyaffe kyasooka ente zaffe ze mulaba kamba twala awalala tukyali wano ku fuuti zino zennyini ze tuliko mbalaga kisoboka tuyingire awalala bye.